Sanyu? Sanyu, you want to say what? Sanyu! Sanyu! Merlin! Sanyu aliwa? Sanyu abadde wanesekete gyakuto oba agenzeyo mmanju. Mwagala, munoonyezeeko. Maama kangende munoonyeeko. Yanguwa. Munyangwizeeko muleete eno mu nju mwagala. Sanyu? Okaabira ki? Ani oyo? Sanyu ani oyo? Sanyu? Ani oyo? Ani ono? Sanyu? Ani ono? Kifaananyi kya taata wo? Yafudde yagudde bwa accident. Sanyu, tokaaba mbuulira taata wo yabadde ki? Nagumulunye wenna kunyumiza onaabisobola. Ojja bisobola gwe mbuuliraako. Ojja bisobola. Ojja bisobola gwe mbuulira osanga nange nnyinza okukuyambako. Ne tuzuula kojja. Kale kankubuulire. Olika TV. Otaddeko buno bw'abaana. Awo wabona ali munda. Kati naye ng'olaba obwo. Kati onaye analaba ki? Era munnange nange bunnyumira. Owaayi bulina oneekyaga gye bwekyangamu ne bukwata obwongo. Era alina obudde bwe nabulabirangamu naye kati. Olugendo olugira ati emirimu nga gikwata. Tuno nange nali sibagala naye ennaku zino. Bwe bunkolera waka. Owaayi buli omu abaako ekintu ky'ayagala. Kabebe kali katya. Teka kusamba omugere. Kati bwako waka nabeera kati bakajja ebiri. Naye akaana olowooza tunaakalimalina ki? Erinnya? Oba omuyinza kuba bwamuseera. Kyakese nga nti omwana wange bantegeeze butegeezi. Munnange Leka naawe sya. Maama. Londa erinnya. Erinnya ki bannange? Londa erinnya. Olako kyanga gwe mukwano w'eggwalooza erinnya. Eyo ofa abadde egikuwadde. Ogimpadde? Eyo ngikuwadde. Munnange engeri gye twagenda mu sikaani ne batugamba nti omwana muwala. Muwala.
Bannange naye mukwano olaba otya ekyalinya ekyo nakirowoozaako olaba otya ate simanyi otumanyi ebirowoozo byange nebyo byakwatagana amasimanyi ngekyo kintu kimbaddemu mu birowoozo abanyabo simanyi nakumanya kati yepebisale oyo atekwa kuba Sanyu naye kakati ebintu byabazungu bizibu nakabakono gwe bagamba agenda zaala mwana omunazaala wano kakati senga bukijja mwana bugambi kuba nkigezesa buliza senga aba azadde omwana erinnya lyetumutumu era Sanyu kikimu kubanga ebyabalezi nga bayita Sanyu naye kakati kali katya kali bulungi oli kakatuni oyo yankolera kulina nekyagakibwa ekyaga nowebuuza kuba babukola batya ddala owaaki kikyate katuni obadde kana akagundi ono si katuni bebi si katuni bebi okimanyi otubaliramu bebi lindako owulira otya owulira akalukugirangire lindako bebi linda kalete ebintu bebi ebintu mbitaddeyo wali eri bebi mpola wata wateeka wano mukono bebi mpola bebi mpola wekikemwa kumbyanga wekikemu kati mpola bebi tambuza wano kuko mpola bebi guma tugenda tukoma olukayiri wali tugenda kutuuka bebi mpola guma bambi Dokter. Aha, dokter. Pulang.
ogezaako leero omwana wa nnyabo? Alo? Oli bulungi? Kiki walwadde? Ai! Nga kitalo bannange, nga kitalo nnyo! Kitalo nnyo mukwano, omwana ye waali? Maama ng'olabye owase omwana wa nnyabo. Ng'olabye bannange kanzije munnange. Kanzije munnange ng'olabye. Bannange. Bannange oli ludda wa kati ye? Omufu ali ludda wa? Maama nga kitalo! Kanzije mukwano bannange temukyalina ssimu yamu eno temiri mirembe gyamu. Bannange nze nfudde bannange. Mwanange alabye owase mwandu ng'akyali. Owe maama. Omwana w'ennyabo. Omwana w'ennyabo bannange alabye. Omwana w'ennyabo alabye owase mwandu omukeera. Omwana w'ennyabo alabye maama. Wawe! Maama nze ndabye. Omusajja namugamba kanike emmotoka tugenda gikima ku lwokutaano. Leero tutuukayo nga tewedde. Emmotoka yatwalewo akafulumita oli kafuluma. Emmotoka yava ku lwokutaano. Tukugambye ku Mande. Nagamba tutwalewo akafuluma. Gw'osiga waganda. Nedda omugaga oyo wakanikira kati nandikoze. Jjukira era omugaga yalina okuwala. Za akasajja kantama. Sikutama. Awo omusajja wakanikira Gwe bye bimu. Nze nakugamba kisobola kwesiga bamakanika. Nga jonna mulabye naŋŋamba okyali. Owaye ampe TV ng'ate kabandala. Ate simanye bisaanikira birala anewe. Boosi. Va ku masimu tuge. Boosi. Sikumukwata. Teeka ku lawudi nga mpulira sagala byakumbuzaabuza. Kati teka. Alo. Teeka essimu ku lawudi. Yesebo. Wangi? Aliwo yenna. Wakoba mu ddwaliro? Ani? Kati ate omwana? Ate mwana wani nawulika ate kunsiriwalira. Kale katujje tubale tugenda ku galaji wano naye katuyitirawo weewedde tujje nayo. Eri ku kyaki? Kale ssebo. Naye nga kibi. Kale weegumyegumye tujja. Era weba tewedde tugenda kujja buzzi. Eno emmanga ekyemmanga. Manyiwo. Kale sebo. Kale ngenda kumugamba. Essimu ebadde yanyeyo. Osagala kumbuzaabuza bya kiyaye. Bizibu ki? Ani akubise? Mama kalimu ngata kufuusa. Bali abada. Amanyi gambike mwange. Emmotoka ekyavuddeyo eyo kafiiriddwa omukazi. Ate agambye yagala twali maiti. Tugende nno kati ate tukola ki? Naye agambye batawedde tuyitire wa mukoddomiwe. Amufunire emmotoka alina gy'atera okufuna. Eri ku kanisa. Tugende nno. Yiga kitali kya mukazi. Mukazi abadde bulungi.
Muko. Oli luddawa. Munne mukyala wange anfuddeko. Mbadde mututte ku ddwaliro kuzaala. Omwana ye mulamu. Naye omukyala sisobodde mupiikinga. Wendi wano eno ku ddwaliro. Bwe mba ng'osobola okujja n'emmotoka eyo jangu naye tutwale mayiti. Nze wendeera mugenda kunsangawo. Sebo nkunoonyezeeyo oli eno. Badde nsaba okwasaganye ofune emmotoka mu kinene eki. Wano basibawo mangu nnyo naye eky'omwana tujjamu endamu wano ewiiki tujja bukima omwana naye nga maiti mugitwale si gwasoose guma abasajja tuguma kensaba guma oli musajja munaani Katonda akugumye. Sanyu okulaba baby. We bale kujje. Akoze. Emirimu gigenda kutereera osanga. Yinza butatereera. Emirimu gigamba giteera. Emirimu mitonotono. Ate nga nange ndi wano. Ndi mu kutetenkanya kuno kuli. Nange mbadde nzize. Ng'ekiro bwe nakubidde. Wankubiddeko. Neekugamba ngenda mu kyalo. Naye omunange waŋŋambye ekyokugenda mu kyalo saakiganye era nakyo kirungi naye nkikkiriza naye kalimu ate kalimu wangi kalimu namuwadde sera teyakomyewo kuba lwe yagenze kati nze mpa ezange ezintwala zonna naye mu kyalo kati ogenda mumalayo bbanga ki enkya nyinza omalayo wiiki kuba maama simuzamu naye kyetuba tukola bagakati wenjogerera sente wantamye bukofi byo toyina kyosobola kuwa mukazi babula bebi noonya sente leka guminkiriza sente kizonoonya buli lwenzano nooza nti toyina sente wano wasiiba lwokola biki bate ngina kuwayo omutwalo nga gumu naye omutwalo gumu bakyaguwa mukazi genda oguwe nnyoko bebi sookolire ku sente ngina kuwa bannange obutaguminkiriza kyekyakyo ennyo nabano balese wano lediyo tebazi bebi naawe tuna nakola enkya kubanga kakati ne byenkola tulawo kaka nina ttaano kakaga naawe lekokobala olugendo tulatekamo ekitulatekamo tulanja kubanja ebitaano omuganda wetekayo botekayo tugende bawedeyo tekayo oyo mwana oli mwami tagenda mwana ali mayaye ali malala naawe tugende tulinamu tugende tujja kujula naawe kakwe tuyitako mwana nagambye tunyama akutaga mwegali baba guma wali onkwate muko kati
kwata. Obudde tewali mpeera awo. Mpate kado. Mpate zange mpase zange. Ne mwana kati obiraba. Manager yamumpesa ngende. Kugamba gula mafuta tuyagala kugula mafuta. Motoka nawe baddemu amafuta. Kinawe kati mafuta akatano zona basitute. Ngaza ya daga. Ya data. Ate ziliwa bana basitute lema bazinya kutoko zonna. Ate kakumbuza. Kama sigaza ya data no. Ya daga. Tosigaza ya data no muno munsaute mubadde musoni. Mwana gende. Omukulu. Ani oyo? Jori. Yingira. Kale. Yingira. Obulato nawe muleka wano. Muleka. Tewali kutya. Bobadde yo. Waye, ngambo waye. Sajja weka nkamulozo. Tulizo moyo. Kiranga bwetiro. Nenda kuzulira njo bulala. So, kale. Tulia wala. Sakala tule wala tula. Tulao. Bwebala omulimu ngukoze. Ogukoze. Yesu okuli. Abantu bakafuna. Niko nije nagamba. Why? Nagamba okugula mu ekozeeko. Abangulire dale. Olimba nawe. Omanyi olaba ezo. Kati senga manfunye sone. Omanyi sone zo newe bekozeeko esigalanga kyekyo. Ebutula. Era oboyi nga wafunayo kasone. Okoko mbaka aga. Nalina kawufa. Nakakuna wano. Akantu akawatula. Ngera sone. Eyo sone jajiretera. Sone. Waliyo sone ne suni. Byebyo era byenambi ebi ali bufa. Kijja kuleka kyosoko kiraba. Ebintu twayogera ku bidukira. Byenagamba okumanyetaka. Iru gye twateesaako. Okyerabidde. Omanya ebintu bingi ebibeera mu mutwe. Amazima. Ebyo manya ebintu naye bate kyabikutte empola. Omanya ogenda n'olaba. Okwata mpola. Ebyo ebintu babikwata empola. Bikwata ennyo n'amaanyi. Nagamba bikwata n'amaanyi naye ogenda okulaba mungu ebintu ebisinga simanyi nakumanya. Ebintu bino tobikwata mpola bikwata ennyo. Obadde oyinayoko gwolabanga n'abamu kanoguusa. Direeyo. Gyeri. Omanyi kati bwekwesiga. Diru gyeri. Bw'oba oŋŋambye nti diru weeri. Era mba nnyinza okakasa nti weeri. Kaakati. Bw'onaawulira akasimu nga konako. Eno tevaako. Webanga diru nze ekyogambye kyokka. Bw'ogambye nti kintu kyekyo gwenkubira. Tolimba. Gwenkubira nze wondabira eno simu yange ogiraba tevaako. Onaawulira akasimu nekkoonako ng'omanya wali wano. Nange mulekerawo okunjogerera gwate ebbanga ddene. Kale kaakati. Kangene ebitetenkanye. Ogenze ebitetenkanye. Sagala tetenkanya bitetenkanye kolera ddala ekintu kyennyini. Kuba amapanga gano galina obeeramu. Ekintu kyennyini. Wali bonna mpaawo. Ogenda kikwataganya. Naye kakati kyetujja okukola. Naye najja kimaliriza. Ojja kimaliriza. Gwe nkwesiga. Gwe bwebyo. Kwesiga kale. Nja kuba nkukoonako. Onaba tonnankubira. Omusajja oyo agenda kulaba ekituufu kyo ogenda bwe ebbanga linomukyala lyefiiramu akaana kange kabeera ne kawuba.
Omanyi nti nno oli gayiya omwana n'alemerako naye. Gayiya. Anti bangi kati yesimutegeera ali. Kino ekyali ekyegundi ekya Subaru. Naye tekivaako yadde akantu. Ate kulya malala kyekyo. Ate kano akajja kanzungira. Kano agenda kuleetera. Akajja nga n'oli wa Subaru. Kantama. Ne bwe nkasanga nnyinza okukawanda amalusu. Ako nako kasiru kabaako. Nze tozangamu okumpitira mu bantu kabaaka. Alalo! Tusanyusa kulaba mukwano. Kwati. Unaabadde ki? Ayina ebizibu. Wano. Wulira sayidi. Wano. Ninaana nkolako bibya. Mugamba mutya? Ye tuli ogamba otya. Yendi eyo zetenge. Mbeera yeeyo nga njeteteekanya duniya. Duniya ogitetenkanya naye ofunye ki? Nze munsobera. Omuntu nganze wembanzize. Muyina okumanya nti special man azze. Kakati nno omuloodi bwentuuka bwe kimu kiba kikoze ki? Kiwedde. Nina ddiiru. Wangi bebi. Wana wedda nga tewampita bebi nga sirina ddiiru. Nebwe ddiiru ze era twazimanyira. Wali yetegereke. Wamma bebi kyekyo. Ddiiru gye nnina yeetaaga yakulima. Genda olime ennyo. Mbadde nsaaga. Ddiiru gye nnina efuna eriko miliyoni eza. Kati olaba kye mbadde nkolera okukola. Kantuleko ko. Komao. Ddiiru bwe baanamu tumanye tulina okukola Nina kyembuuza. si bwe kiri? Oleeta otya ddiiru ey'obukadde obubiri nga bwe wali otwagala wayagala nze omulwaki tetutomanya. Bebi ayiraavu. Ayiraavu mmo. Obeera obadde otulimba lwa bunaku lw'osobola okutwala omwayisa okke. Ddiiru ya miliyoni. Tunnyonnyole. Miliyoni 2 kitegeeza ki ng'oli mu ddiiru togikutula. Ddiiru ki ye omunaku aba n'eddiiru. Indako era omugagga tapapa. Ddiiru eri bweti. Waliwo eyo omuloodi. Alina ssente. Mugagga. Bano abasama. Abanaku n'eddiiru. Naye obuzibu bw'alina. Ennyo wazuukuka tulye. Obuzibu bw'alina buli omu. Talina amukuumira maka. Wendi. Ngamba omwagalwa. Wendi. Ate gw'oli bw'ati. Ate kakati bano. Ddamu mpulire ogambye talina mukulu. Talina amukuumira. Yatugenda ayagala leero. Lindako ng'ojja kumpitamu n'anaana tulabe. Ddiiru Songo ebyo naawe ddiiru. ye nalina gwenteekayo. Oba ono. Obanze. Gwe sikuteekayo. Ekyakakaza Yenna nfunako emitwalo ameka? Nze nkwako kakadde. Tewakati wali mukazi yenna alina amaka gamwenyereke. Ayagala mukazi wa kuwasa. Wawasa! Nzuno. Kakati nfuna mmekaawo. Ddiiru si yakadde bubiri. Ddiiru si yakadde bubiri. Ya bubiri. Nze twala nze nja kuwako nsanvu. Kuwako kamu. Ng'owakamu ofudde wedde. Ate tugenda okukola. Ate gwompa mmeka? Ogenda kuntuusiza ddala makambere nga ndi mufumbo. Ngenda kuwakamu kitundu 5 genje kozesa. Bas! Ono abaliddewo. Ye nnyina kyembuuza. Yatulabyeko oba wamulaze ku bifaananyi. Ebifaananyi mbadde mbirina. Kakati kye ngenda okukola. Ngenda nze musomeremu ddiiru. Era ajja alondeko ku ffe. Ajje. Naye kati gwe kwekusiimi naye amaze. Omusimbi osobola yimuka n'otubbira. Bwe nva wano ndeeta ki? Ogambye nze sikola ki? Gwe muleke. Ono y'abaagera mu ddiiru. Wabula ddiiru oba ogikutudde. Nze bansigaza ggwe omunaku omukopi bujoolo. Nze kaŋŋende njije n'omuloodi. Nze nga bwefaanana bwenti. Wasiima nze. Nsigaze ggwe gwakakopi
kanyende mu meeting wali kamu meeting wali genda Muna wakasaidia. nje mugawo nkalaba kaseemu okunzu wamma tudde ku ddiiru gy'aleese Ye. kati ffenna tuli basatu nga bwe tuli ab'omukwano ffenna nze mbadde ndaba nga nze nina okugendayo balina okugendayo Okimanyi nti nno ne Emma bote bakamukola. Era wali yali ayagadde ono omutono n'ogenda era yakumaliriza ati. oba kitya nina omwagala munnaffe anaabaaki Mumuleke wabula ffe tujje asiime gwayagala ayinza okuba ayagala mutono nga gwe atayagala munene nga ye. ayinza okuba ayagala sigayo teyekanagala yoli twayisigana tunagenda Batabuse bannange kiki. Omanyi tugenda mu. Twale zine dio tizingiridde. Daddy, Wanji, soko jolabe. kikyate. Kivi eganye okukyusa. Eganya okyusa etya limoti wagisse. Nedda, nedda nditeekako nga ekisana Kandabe. Oyagala buno mu katoni bo. Iye. Kamukuteereko. Sibwebu. Obadde eganye Olumu okukyusa. olwo oginyigisa amaanyi n'ogatta amapeesa. Obadde anjingange. Ate kati sibwebu bwe bulaba. Bwe wenyini. Alonda. Oyagala obuntu obwo. Naye taata, okimanyi kino wansuubiza okuntwalako omuntu. Naye bannange oyagala si. Oba bwonna bubeerayo mu zoo. Bubeerayo kituufu. Naye buli weekend tubali tugenda mu zoo. Weekend yona yokka tumiikinze. Karibu. Owaayi. Muli wano ne muwala wo. Tuli wano. Munyumyanyumyamu. Tunyumyanyumyamu. Okuziza omwana. Yingira. Owaayi. Yingira. Kantulire wano. Funawo tuulaawo. Nze nimale nkubuulira ebindeese. Si bitono nno. Kikyate. Nasense okulaba Nkale maama. Era ddenya. Ng'okuze. Era ddessebo. Era ddetala. Mugamba mutya. Tuli. Muli mutya eno. Tuli eno. Muyize kacaayi. Bwogenda muyiza kacaayi. Muyimirizeko. Kacaayi nno olowooza nnaakali. Oli mu bwangu. Siri mu bwangu nnyo naye. Kiki? Waliwo obusonga butonotono obundeese okubaako. Beekugamba. Busonga bukugalubirizaamu. Kale si nnyo naye. Teriyo nsonga ntono na nnene. Buli nsonga ebeera nnene kasita ebeera nga nsonga. Nsonga ki? Ekidduka kya. Ekidduka eno takisi? Ensobedde. Ebadde etya? Luli twali tutaddemu abasaabaze. Ngendo gikuba serefu ng'ekyakuba. Ekikulu emmotoka zinabagamba temwagala twala mmotoka ku saavisi. Mwagamba sente tumumpeeko ezimu eza saavisi muzisigaze. Naye muteekwa okuba ng'emmotoka saavisi eyo mukolamu lwe mwagadde. Ebyo nno ng'obitadde ku mabbali. Ono omwana gwe mbadde nkola nno. Ono omusajja omukulu oyo naye mwana. Kale gwe mbadde nkola naye eyo. Ate akasente teyagenda nako konna nanjolayola ebigwawo. Namulaba ng'embeera ze zirimu obubbibi. Nze era newunyisiza ebbanga lyobadde naye ngera tukomplaininga nti akubbi. Natwalira ku siteegi obusente bwampa obuto. Naye ndowooza Mukama yannyambye buyambi. Yagenze. Olwo olulwana ne lumutwala. Yagenze. Yagenze emmotoka kufa oba yagenze bugenzi kubayinza okuba emmotoka bwe yafudde n'atambula naye ng'ajja kudda ng'eteredde. Nze ndowooza ye yalowoozezza nti obusente kuba bwe twabadde tukoze wiiki eyo bungi kati n'alowooza nti bw'anaagenda nalo embeera z'abavubuka bwe zityo tabala kya mu maaso kugamba balabira wano ze embeera z'abavubuka nze bantama. naye munnange Mukama ayinza oba yatuyambye n'atuggyako ekyo ekizibu. Ekizibu kiba kyagenze. Naye ye emmotoka nagitetenkanyizza ne tugisindika ne tugituusa ku galagi. Naye bagikolako muzeeyi sijja kwetumiikiriza. Naye kyembadde nsaba oba kyenteesa. Lwaki emmotoka eno tetugijjaawo ne twongerako akasente ne ekyo ekibazo kyobadde nakyo mbadde n'ekirowoozo ekijjawo eno emmotoka tufuneyo dulooni. Ola dulooni ezo tezinywa mafuta. Kuba twetaaga emmotoka nga nkozi ng'ate eyanguye. Ate ebbanga lye mbadde naawe nkolidde bulungi. Mbadde sikufunangamu buzibu. Webale kusiima muzeeyi. Tukola njagala bafunira dulooni eno tubeeko akasente ke tufunamu akatono nane sente zenninayo ze tugenda okukwasaganya
Uli emmotoka endala empya. Naye muzee. Ogwo mumwa gw'okugattagana n'emmotoka gubeewo. Emmotoka nga gibwe. Obudde bukyali. Leka naawe obeereza okubamba bye. Muganda wange, ebizibu ebyatuukawo okimanyi kati omwana ajja kumubuuza maama we. Kituufu akoze simanyi amukulira naye abakazi bazibu. Omukazi ajja oluki kyonna naabanga nfuna omukazi naye ekintu ekyo kyogeddeko naye nga ndaba naye ndaba nga nswala naye kasooka nkiwemu obudde. Kale nze mulema kalogeza nga batuse ku yunivasite awo. Wulira omwana mufunire maama we naawe ng'obudde tafuna kasooke tulabe wabuuka mananyo bafira ebintu katika walikwe era wali akaseera kali wali badde ofunirawo n'oyigiza bayi omwana ono okusaba bakuza ku TV kati banna olaba ng'essaala omukazi ono alina ekigambo akugamba ekigambo n'owulira nga akutteko ebintu byesigwa ebityo. Sanyu okola kyera mu kisenge owaye Sanyu okulaba Erira gwe okimanyi ate onerebera ku mulyango bibuulire ng'otuuse eno munda ali n'akimanya ng'oliyo bweru oteekako naddamula obugezi bwebweru nabuteekako dda obadde obudde okuyita eno bino tebirina buzibu ndowooza tebirina buzibu ate nga njagala kukikkula tojja kusobola muzee omwana ono owaddeeyo omwana ono nsabe okulaba eradde mugamba mutya mugamba mutya tuli eno gye muli gye tuli naffe nno amanyi bagamba enswa wekyusa amaaso okyusa nvubo wakyusa envubo naye baaba abasajja batembeyi bawa obudde wadda mutembeyi ennaku enunye nze namanya wali musajja mukujjukujju kati otunda ki nzijula osula ati bonna bitundira mukiri muto manyingamuzamukikaddeazamukikaddeakirekeera nengamba ateko gumutaliira neera zino nze nanditutteko naye zino ziba tezintuuka ate zino zo zitera kuzambala muwolawo kanteka mutu wange mwana wange emirimu gitambula gitya emirimu gino giri ejaffe egibadde gindeese yegikuleese kubanga manyi mukama wange mulimu ebintu ebimu kati ffe ng'abasajja bakulu byetukwata empola era bwekugayo bimukwata mpola naye omanyi wekikusukulumako otuuka ekiseera n'ogamba omanyi webanga otamuwumukira akufukira ekizibu okitegeosula empewo kakati lereeva wange gwewanga gwetukola naye nze mutwalanga mukama wange ate muli baluganda kubanga mubantu wemutuka okubanga mukolaganiridde ebbanga mutukesa ne mufuuka baluganda kati mwe muli baluganda kyeri munna omusajja yamufuukire yafuuka engo omanye ogamba mu ofiisi bonna abatakisi bonna n'abagamba nga bwenna mubba obukadde mukaaga obwa takisi mukama wange ewiiki enamba twali tukuleeteddeko wano omukadde omukaaga ate wiiki mumasente yabagamba nemubba obukadde mukaaga ne bangoba mu takisi natakomaoko yasanga nkutte kutiya yange eno neeyiya nanjola ekiguwapu nansuula eri nemulwana ate namukonako nagamba sirwana nabamaanyi namwenga bondaba ate munange namala nansuula eri nagamba togeza nolinnya mu takisi nakugoberayo ddala nagamba mukama waffe yatunu mukama wo yani embwa eyo ekyo kyekasinga okungazeebwa kyekasinga okunkulawanya nemugamba mukama waffe abantu nga bazibu nensoka nkwateko tya negiteeka wansi weni nazifungiza notabuka nemuganga tezaalike mukama wange gweoyise embwa wanyiiga kuko nkumaatya embwa nenkuba oli
badezi. Nga ayita mukama wange mbane tukuboyo. Tukomyeko sente ozitutte. Tamugamba taxi giteekeka mu amafuta. Abo be bantu baffe. Tumuloti kaba kabazi bafuluma ng'eziki. Abantu bala mu magoma Amatala yagatunda. Namugamba taxi gamba boss agitunda gule drone. Ye ngagamba mu tractor yayagala kubanga alima. Ate ebintu by'okulima bimanyi. Okitekedde. Kale kati omuntu ng'oyo ogenda n'omutunuulira. Atadde kumulwa pameti mukama wange. Nze olaba. Nze navuga emmotoka yali oba 89 nga tuyingira 9 awo. 12 awo. Olwo nali njiga emmotoka nga nakamala okusoma. Omanyi nze saasoma nnyo. Navuga emmotoka nga tuva e Kaluma ne musula mu kkubo ennaku 2 muyingira Arua. paka Mutukula. Boda ku boda. Boda ku boda. Naye ebintu byantabukako ne driver wava wano. Apollo kati. Abadde wano kati. Era mbadde mmanyi nti mwesiŋŋanyiriza omukulu. Abadde wano. Ngulu akanunye eki. Era ensonga zonna abadde aziŋŋambye zonna zewakola nawe zoŋŋambye zeyakola. Nejja kubume mbwati. Kale ng'owulira omusajja talina nsonyi. Sajja talina nsonyi oyo. Era talina nsonyi. Naye kibadde kindeese. Byonna bwogenda mubibala byonna abantu tebalina nsonyi. Okitegeedde. Naye bwogenda ogamba kozi wabadde wadda mu kusuubula. Nadda mu kusuubula nga to. Ate taxi driver teyakuwanga sente. Yadde 10. Olwotetekanya kyofuna ezikusuubula engato. Otetekanya kyofuna ezikusuubula engato awo. Engato. Engato zino ziraba. Engato bya bizibu. Mbiraba. Naye lwakuba. Nakasitoma abadde antumye engato. Okulaga. Amalogi mutwalira. Naye ng'abantu bazibu. Osangibwawa. Nze. Ate ndi mutembeeyi. Boss. Emmotoka ky'oba omanya. Nze nkyagirimu. Era ojagibera. Ne makanika nze namugambye. Namulaze buli kimu ekifune mugamba gitereeze benefit. Wekubirira akasimu gwe ng'ojja buzi. Ojja kuba eyingidde. Wekatakolako gwe ng'ojja. Naye ng'omusajja oyo. Simwangabe. Nange nze mwagala nnyo. Nze mwagala nnyo kubanga. Tukwatagana. Oyina kumwagala. Simuyinako tta. Kale ensonga kawala kaye nga sikalabye. akawala kabadde manje oyo. Okandabira. Kale. Abantu. Ono akugamba kino, oyo agamba kiri, kati nfuba obukwate ki? Simanyi nakumanya. Leka sambi tegedde ekirungi bonna mbakwasaganyiza ntegedde ani naani. Naye yannange. Abavubuka no bakusomera. Nabadde n'okusaala embadde empise nabo. Ngagamba kiri. Kulumya bwongo. Mukama lyose n'akumpa. Era okkiriza nti omwoyo akola. Lwaki mu bifo byonna olabye ekkolerawo? Awo olabye okolera mu mwoyo wange wakwatira gwe olaba okolera. Mwoyo wange wakwatira gwe olabye okolera. Sisita. Musumba. Njagala tugende mpola. Kikyaki kuleese mu kkubo lya mwoyo wange? Tobitandika musumba tobitandika. Mukubo mwembulira mwoyo gwe olabye okuleta mwoyo wona. Nikwa wazee wange. Nkubulira ebigambo bino wammanga sisita. Musumba tonzija mu mbeera. Mbeera ki gye nninza okujjamu? Walumbye omwoyo wange n'ojjayo lwaki wamulumbye? Kati tukole tuti. Ogenda kusigaza ekibanja kyo nange nsigaza ekibanja ky'omwoyo wange. Musumba oba nga kyoyagala kye kiba kikolebwa. Naye nkwegayiridde. Wali mwoyo wange toddamu okusalawo. Nange toddawo.
kale kale muli mirimu tuli mirimu mwe talira muli tula wali obotebera ate muzangira temunategera kina maaso kakati omunene ajja omunene ki kakana sigenda kutwala nsonga temundabyeko temumpulidde ate tutya sinalabikakowa talina kumanya nti omugagga werongooze we Thematic temunandabako siriiwo era temumanyi mukitegedde mulete mu mtunuze eno obwasa anti ngajja kumwe gwene bwotetereza mukisetinga bulungi nga mukiina okuba mumutereetereze ndaba bwe nayambadde singa twategedde kale yakugambye nti wuwo Wabadde yagambye nti wuwo. mulokole weetereze Mwana temulina kwetereza nze nzekka nze nnina okwetereza. Toyinaawo okuka makeup. abadde aweddemu mulokole taweddemu Oninako obudde ekyo nkimanyi. abaffe ngaffe ababuli nkale kakalibu kale aze mbadde nange nembasuuliza kooyo oyo gye mbalabeko era byebigere bino egundi nyigundi nadendera ngebisa ne kafesi lino kabeera kamu nyabo gye bali bali awo bakola bakola mbalaba bayitiddewo buyitizi wano gamba wano gwokolerawo bano ono yayitiddewo buyitizi bombi nono naye babeera wamwe onabeera wanoli mulala bajja wano ne bakusanga wano manye ebintu byekibuga osanga oli yazingire nazingire bwebityo naye wezityo manye badde yengereza okukolako kwanonga bwenanatuyitibeko awantu awo osibirawo busibizilindako lindako era nange kenyini nebwagenda tewali akatino okuba ekiseera kirina omukyalo naali bize nnyo wali watera okutambuliza emirimu gye ngedde alina newalina lindako newalina obudde buwungedde bakasitoma babiyitako obudde bwebwebwo wakati bamami obudde bwobunkottemu wakati olowooza gwosobola osigalawoko anze sirina buzibu naye nze obudde bwobunkottemu naye obanja kusaba akantu katini nnyo saba wonna wawo nze olabye bubi nze nannyini wano kituufu nategedde nategedde era obadde ogamba nze era mwenna mbalabye naye mbadde nsaba
my boys. Sebo. Simye kwogera n'ono. Kwogera muko. Tewali buzibu. Siwali buzibu. Nnyo bw'oli awo. No longer mistake, tewali nsobi yonna. Wendi wano wewe ngena kunsangawo. Siwali buzibu just kwogera muko. Kakuba sina budde. Munzeru. Eri esiyo busi. Ate buzibu ki? Genda ne mwana munno. Mukwatire mpola mpola. Gwe nkulaba ng'ozze wano ng'ozze katagala tagalira muliko maaninda kwagala obusajja obunaku oba busse wowe kaya ekyogamba ngobedde ddala na biri biri ebyaffe kaakati olwo seka neera oseke n'enkyoseke oseke paka woonaamalayo bangobye ate nsigadde namuti kakati olika ne bwagenda nze nakoowa duniya z'ensi makakati bintu bino kati kubanga ebulabe ebbeeyi gy'olimu yeetagafa abasajja bamagulu 10 magulu 10 bukyanga ntandika kulaba malayika zaggwayo ku nsi gwe n'osigala sisobola abali baveeko kakati sisobola kwagala oyina kati nze ndaba teweeyongerako bukyanga ntandika kula but kati gwoyena kunzimba kiddala naawe ng'obadde onzimba kinze abadde agenda okuwa ebyange byonna obadde ogenda kunzimba kinyumba oli poloti nange badde nkukiina nze kwagale kubaanzi benjagala toliimu okukiinako negamba nga bwe nkwagala naawe noomera obwebintu oli otambulira mu nnyonyi sikwagala badde nkukiina ate toddanga mukunzungirako kunze naawe ani azunga gwazunga nze ndi wange era wawo tolina musajja nkuyamba nkwagale otagala owange yesu amuleeta yesu amuleeta kabulanga yesu abaavu beepanka nekolere na mirimu gyange owange yesu ajja mundeetera abaluganda mukama yeebazibwe amiina okubalabako wano olwaleero ku kyaki yaffe abooluganda tugenda kuyimuka tendereze mukama olunaku lwaleero buli omu ayimuka ku magulu gabiri tendereze mukama engalo ekitiibwa n'ettendo bimutize mukama ekitiibwa n'ettendo bimutize mukama ekitiibwa n'ettendo bimutize mukama ekitiibwa n'ettendo bimutize mukama n'ettendo n'ettendo mukama tumtende
akakintu kirala kyonna twagala tusooka tufune essaala ng'evudde eri omukama kristo kuba yatuwa omukisa tuwe essaala abooluganda twewombekeko tusooke twebaze omutonzi buli omu yeewombeese ayi mukama katonda omulungi tukwebaza olw'olunaku lwaleero lw'oleese abagenyi baffe wano olwaleero mu kyaki yaffe buli omu tusaba buli omu omuwa omukisa mu linnya lya kitaffe yesu kristo mukama waffe haleluya mukama yebazibwe tutuuleko katono tutuuleko katono abaana bato mujje sayidi zeeno mujje sayidi zeeno entebe lwakuba tulinawo ntono abato tugamba mutusemberere musemberere omwoyo tutuuleko eno abalala eno tusobole okufuna enjiri ya mukama katonda omanye abatama mwamba bonna gye baava ne batwonoonera ekkanisa ne bagikuba naye katonda naye ajja kubakuba mukikubire mu ngalo z'amaanyi ajja kubakuba kyali kisa kya katonda buli omu agamba ekisa kya katonda ye yaleeta enkuba n'etwala amabaati gaffe naye mu linnya lya yesu tujja kugafuna mukikubireko mu ngalo olw'okuba nga we mumanya embeera yaffe y'ekkanisa obutebe tulina butono tetujja kaayana mu budde bw'okufuluma bw'onaaba oyina 3 ojja bireka ku mulyango tusobole okugula obutebe mukikubire mu ngalo ez'amaanyi anga mukama wa buyinza buli omu agambe wa buyinza olw'okuba wa buyinza olwaleero atusindikidde omugenyi ow'enjawulo buli omu agambe ow'enjawulo tulina sistanet era tukyaliddeku nsaba tuwubireko katono nyabo tusanyukidde ddala okulaba eyo ekyaki yaffe bulijjo gye nkugamba era omwoyo buli omu agamba omwoyo tulina kristu muffe era nga bulijjo twagala tufune ekigambo okuva ewa sisita waffe medrin buli omu agambe medrin ajja tuweyo ekigambo okuva mu njiri yaffe obugalo si bulaba abooluganda mukama yeebazibwe leero tugenda soma okuva mu Mako 13 mpaka 28 mukama atugamba okwagalana buli omu agamba okwagalana gamba okwagalana songa munno omugamba okwagalana gyekuli ate nga tulina okwagalananga aleluya genda maaso bwotyo bw'onooyagalanga gamba okwagalana bwotyo bw'onaakola ki buli wobeera ng'oyagala ne mukama akuwa ki mukama mukubire mu ngalo ez'amaanyi twongerayo buli bw'onooyagalanga ani buli wonooyagalanga munno mukama ajjaba waki buli omugamba omukisa kkiriza okwagalana kubagatte aleluya mukama abawanga omukisa buli woyagalanga munno naye naakwagala mubeera n'omukisa kikubira mu ngalo ez'amaanyi sisametu nitwongereyo buli omu agambe bw'atyo kiddemu bw'atyo alibawo omukisa omulungi buli omu gambe alibawa era alibongera n'abakwatako n'abatwala mwoyo gw'omutukuvu mukikubire mu ngalo ez'amaanyi okyo bayita omukisa kye bayita ki kale mukama kumpera omukisa ng'otuula buli omu agambe ng'atuula aleluya njagala sista medunya kumpera omukisa ogw'amaanyi olw'ensonga eyo buli omu agambe mukama wa buyinza sista wange yimuka
buli omwe mukubire mu ngalo ez'amaanyi yebale kubakulembera yebale kubakulembera buli omwe kikubire engalo ez'amaanyi era tujja kiwerera ddala ettendo n'obuyinza tugusaba mukama era nga bwewatutandise era otumalirize. Amina Musumba bannaye twewombekeko tusabe nga tugalawo saaviisi yaffe eno buli omu yewombekeko tusabe. Mukama tukwebaza olwotuleeta wano olwaleero luno twebaza ne Musumba waffe tukulembera saaviisi. Mukama omuwa amaanyi omuwa obukuumi nga buli omu gy'alaga omukuume batuuke bulungi mu maka gaabwe buli omu agamba amiina. Tukiddemu n'amanyi nti amiina. Sigiwulidde. Haleluya mulokole. Temwerabira kye twayogeddeko nga tutandika ebikwatagana na obutebe bwaffe oba olina bisatu oba bibiri ojja kubirekawo mukikubire mu ngalo ez'amaanyi era mukama abampera omukisa ogw'amaanyi nga mufuluma. Haleluya. Haleluya. Sista Medrini ojja kusigalako katono. Neguluma munange ogambodya mutyeyo ekyalo kigamba bwekityo omanye wali amazzi wagwana sooli era munnaye ate kati abomukyalo bo mulina otukolerera ebyokulya naffe tuba tubisuubira eyo ate biyinza obutabaayo bannaye olemera ku lukumbi ekendeze badde nkimye ku ssanyu badde okimye ku ssanyu awaka eyo oli muwalawo yagenda aboba ogambye nti omukimyemuku ati wali buzibu naye agenda kumala ebbanga nkomyewo nvuddeyo osiibye otya emirimu gigamba gitya mirimu mirungi baddawo nga senga ng'atuuka abadde ambuzeeko ate nno naye abadde agamba nti oba ogenda omulabeko k'ennaku amwana nayagala sengawe kagende netegekeddaji kale kale omanyi wanyinaze kati kwe kyoba ogambye ate kati nemba nasalawo ate nganirawa nabakuba nange okubeera wano njakubeerawo sina ekyakola obeerekoko naye wala olwanakomawo kale
nzizewo nkuleeteko ewaka olabewo oleme gamba nti ate byakiyaye ate biki aa wano waliwo wayita wati sagala ogambe nti ebintu byerimu byakiyaye wano wewaka tubako nakyogamba ti tiwekanga kyolabaawo kyonna kikyo awo wange kyonna kyange kino tewali mone tewali muki bawola bannaayo simanyi nakumanya tuyingire ate nakuleseko mamwezi kuyingira gobosokayo ladies fast anayi aha